okugwa buli omu agwa muganda wange naye oguddewa. Waliwo abagwa ne bagwa mu ssente, waliwo abagwa myala, waliwo n'abagwa ne tutaddamu bawulirirako ddala. Okitegeera tinga bubi kubeera nga bavuma abantu beeyisa bubi. Ensonga eno ogyogerako ki wadde nga n'ebirungi weebiri? Ensonga gye nnyinza okwogerako ndi wa ghetto, sinnavumayo muntu. Kyali wange Zex wa ghetto tannavumayo muntu. Abayimbi bangi abava mu ghetto nga tebannavumayo muntu yenna. Kati ndowooza ekyokuvuma oba bwe tudda ku kintu nga kyampisa kiba ku muntu ng'okinnoomu. Tayinza kuba community mbu community eyo yeeyisa bweti. Okitegeera kiba kya muntu munnoomu era kyova olaba buli mweyimirira ku mazima oyimirira ki? Oyimirira wekka bwomu. Tukimanyi nti nno mukoowo abeera ku president ku kido era ne president yafuuka wa famire yo president Bobi Wine. Amiina. Fangoni Forest emuyingira okufaako bufi wanje era bamuyisaamu mbo amaaso. Emuyingira oba etya? Osobola okuntangazaamuuko wemuyingirira. Siraba we bikwataganira. Fangoni Forest ne bombozi z'abalala. Bakulu bange. Okakasa tebikwatagana. Siraba we bikwatagana. There is too much disrespect. Kuva mu Fangoni Forest to Bobi Wine side fire base ku byonna. Kati ekyoyagala nkyogereko ki? You a ghetto youth, Alien is a ghetto youth. Okubanga mwe disrespectinga we batyo kitegeeza ki? Nze kyenyinza okugamba disrespect ebaddewo ebbanga lyonna kyova olaba abamu tusiiba tugamba mbu abantu abamu tuli balabira ku ki? Ku bikolwa byabwe. Ekitegeera naye nze sigenda lwana na buli adisrespectinga Feffe kuba nkimanyi eyo nabo balina okukola ki? Okuvaayo. Kati era bw'ovaayo n'oŋŋamba mbu waliwo oba ya disrespectinze eki oba kyali wange oba maama wange oba pulezidenti wange abo balina olukusanga bo kyekyatwawuza emitwe. Okitegeera kyekyatwawuza emitwe ekyo bulaba awamu gwe ansi oteekawo ndala oli n'ateekawo ki ndala. Kati oyo naye abo nabo gye bali boyi era buli ali eyo ng'olina ku disrespectinga. In fact tobawa nnyo na budde kuba abo balina okukola ki? Balina okuvaayo naye tunuulira ate abakurespectinga. Bwe tugenda mu kisaawe ky'endongo disrespect bw'ebaawo esobola okuleetera okugwa. Disrespect? Yes. Bwebaawo okubanga bano obayisaamu amaaso tobawa kitiibwa kisobola okuleetera kaliyayo ng'egudde musically. Okugwa buli omu agwa muganda wange naye oguddewa. Waliwo abagwa ne bagwa mu ssente, waliwo abagwa myala, waliwo n'abagwa ne tutaddamu bawulirirako ddala. Okitegeera kati buli kimu kirina we kikuleka buli kyokola ki? Buli kyokola. Okitegeera kati ekyokugwa tekiri ku disrespect n'atalina gwazuleya yakola ki? Yagwa. Naye ng'era disrespect kye nagambye kidda ku muntu nga ye era bwe kiba kyakubonereza kikubonereza nga ggwe kati nze mba siyinza kunnyonnyola nze bwe kikuyisaamu nga ggwe yazoleyeza. Okitegeera yamaani.